Okusunsula mu kwakubeera ku kisaawe kololo okuva nga 25 okutuuka nga 29 okusinziira ku mwogezi w'ekitongole ekyebyenjigiriza Dr. Dennis Mugimba. Mugimba agambye nti buli ssomero lyakukiikirirwa omusomesa omu kubanga balina okugondera amateeka agateebwawo okwewala ssennyiga omukambwe okusaasaana. Abasomesa balina okukeberebwa ssennyiga omukambwe ku ssomero lya Kololo Secondary School ng'era olukalala lw'abasomesa abaneetaba mu kusunsulamu abayizi lunaatera okufuluma. Baja abantu baja kubeera bangi nnyo ate standards zaffe amateeka gafa ga COVID-19 tegatukkiriza ntukungaane abantu benkana bwe batyo. Lwekyo abasomesa oba abakulembeze baga amasomero baja kujja mu bibinja. Okusunsulwamu kw'abayizi abaagala okufuuka abasomesa tekujja kubaawo mangu nnyo kubanga waliwo ebigenda okukyusibwamu mu ntendeka y'abasomesa bano. Mu nkola empya, abasomesa baakusomera emyaka 4 okusoma diguri. Abasomesa bajja kusoma wansi w'enkola eyitibwa TVET oba giyite Technical Industrial Vocation Entrepreneurship Training. Ng'eno nno ejja kusessira kusomesa ebyemikono n'obuyiiya okusobozesa abayizi okubaako kye beekolera mangu ddala nga bamaliriza emisomo gyabwe. Mu college bamaliriza emisomo gyabwe bafune ebiwandiiko byabwe kubanga enkyukakyuka eno egenda okubeerawo nga bakyali basomi baffe tetuyinza kubalekuliramu kubo netuwalama kati mwe mugende kati tujja kubeera n'abasomasomi nga basomesi nga tebasoma. Abakulu bano era bagambye nti okutandika nga November 1 amatendekero aga waggulu gaakuggulwawo. Abasomesa 34,655 bamaze okugemebwa era ng'emitwalo 11.5 bafunye doozi esooka newankubadde nga bwogerageranya n'abo abalina okugemebwa 50,000 abasomesa bakyali batono ddala era nga kino kye kyateebwawo okugulwawo kw'amasomero mu bujjuvu kubeewo. CTV, enjuba egoloobye.